Nkwaniriza nnyo mu program emunyenye emizannyo Ssaalongo George Sibanenya gemanyaga nga okulaba nti njikwanjulira ey'omutuntu oli olunaku olwaleero nkukulisaayo gwe wenna eyakoze naddala nga wakoze night n'oba nti onyuse essaawa zino tambula mpola mpola obulamu bwetaaga okuwummula ssebo weebaka oba nnyabo weebakeko ate osobola okuba nti okwazza olunaku olw'enkya mwenna gye muli abali ku mirimu egy'enjawulo abasunda amafuta ku petrol stations abali mu supermarket abali mu malwaliro abasawo mwenna fe ab'emizannyo tubeetaaga olw'ensonga nti tuzanya kuwangula naye ate tuzanya tumaliriza tulwadde era nga tuli side yammwe. Well, abaana abasoma saagala nnyo beerabira ebiseera ebisinga mulina okuba nti ate mukwazza emisomo eno ye third term tulina okuba nga ate tuyita buyisi okusobola okugenda ku mutendero ogujjako yadde nga ennaku zino bagamba nti byakuyita buyisi myaka gye gikweyimirira awo nno nyongerera okwebaza oba oliawo n'okusaba gwe ali ku mukutu essaawa eno nkwebaza osobola okuba nti osasula yaka n'osasula PTV osobola okuba nti ebintu byakyukaka tuli mu digital world tojja giraba nga toli mu digital world mu ngeri ya digital box koteeka ne banafe ng'olina digital box oba PTV yonna. Ssaalongo George Sibanenya gemanya gange programu eyitibwa emunyenye y'emizannyo tugenda kwogera ku bintu ebiwerako nja kuwa ku fixture ya basketball bwe ku fixture ya banafe abaludo nga bwegenda okubeera weekend eno ate bwe naamalaawo twogereko n'abagenyi abiri bengenda okuleetera mu studio era nga tujja kwogerako awo katono ku mulamwa gwa musajja mukulu awusikaya gwe tubadde tusondera ensimbi emabega ku wana ate bwe tunaamaliriza ekyo twogereko ate ku mulamwa gw'ebyemizannyo mu ggwanga Uganda future yabyeyimiridde etya olw'okuba nti gwe nakyaziza jjo yaliko mu mupiira ogw'ebigere era nja kuba musoya ku bibuuzo kikyalowooza Uganda kyeyinza okukola qualifyinga ku World Cup oba Africa Cup of Nations omulundi oguddako so nga ate nabiki byalaba ebiyinza okuba nga bituze emabega bye tuyinza okutereeza nga tetuleme kuwoza nti olwatta omwami nalumanya. Ebimu ku birala oba oli abikoze amawulire mu wiiki eno gye tukubye amabega Arsenal gye yasobodde okuwangula omupiira naye awo tujja tutuukawo essaawa zijja kuba 8 n'eddakiika 10 oba n'eddakiika 5 bwe tujja otutuukirawo tukyogereko fixture ezo nga bwe zaawedde olunaku olwajjo tujja tutuukawo tusogereko naye nga ekyo kikyali bwe kityo ekimu ku byasinze oba oliawo okunkwatako ennyo ate saagala kulaga sayidi mbi oba nnungi kyekyokubeera nti abatwala omupiira mu ggwanga badidde bagambye mbu omukulu Kalusha bwalya ijjukira yekaawonawo w'ennyonyi ezambia y'omu ku bo bagambye mbu yagenda okukulira akakiiko akanoonyeza Uganda coach ayinza okuba nga agiyamba era bwe tunaatusobodde okufuna ku masimu mu maaso awo nja kubuuza kuba olaba kisaanidde kinaatukolera oba tekitukolere oba tuyinza okufuna alternative endala. Kibuuzo kye kimu nja kibuuza ne ku bingenda okuba nabo mu studio ndabe kwate munnange banaaguzannyako guleka bulesaawo tebaafune basika n'ekyebwe ekityo. Njagala kusooka kujja eggulire ly'abanafe abaluddo balina tournament weekend eno tournament eno bagyogeddeko nga ennaku z'omwezi 21 tournament eyo nagyogeddeko olunaku olwajjo si y'abakyala naye ye yavaako eyo gyali y'abakyala waliwo ababetwe bayingira mu muzannyo gwa ludo ne bagamba nti bagenda kutegeka ebikopo okuva mu Kampala division zonna ng'oggyeko Central division ndowooza nsonga za byakwerinda na venue era nga bagenda kwekwanaganya nnyo mu butale bwe wali ndowooza baklayenti baabwe basinga obungi era nga bagamba nti buli anaawangula buli katale akannakawa Makindye Kawempe Lubaga buli anaawangula mu buli katale ajja kuba akulimba n'emitwalo gya Uganda 45 boda muze South Africa nusunga 15 asonga ate anaddirira awo okumugamba nti bulala osomanga bulungi ajja funa emitwalo 12 gyokka bafune ne board eza ludo babiyita ebisaawe nga bwe batera okukola ki okubiyita. Okwongereza ku ekyo olunaku olw'ennaku z'omwezi 28 bagenda kubeera n'omuzannyo mu Freedom City omuzannyo ogwo gwe bayita ogw'akafuba oba ogw'ekifuba abazannyi bawera ddala kumpi 8 balabika nti essaawa eno bamaze okwewandiisa okusinziira ku gendo bye okuva ku kitebe kyabwe bakolera registration kitegeeza nti ezo ze geemu kumpi 4 ekitegeeza nti omuntu ategekera ekifo kino ekya Freedom City ennaku z'omwezi 28 zendoza ne parking nayo giweeyo ogambe eza parking kazinsube kansigaze bayingira buyingizi kukola kintu kino kimu naye nga kujja kubaako emizannyo zanya emirala mingi kwoteeka ne quiz y'abanafe baganda baffe okuva Mengo aba CBS gye bakazaako erya bbingwa so bwe kitebe kigenda okuba nga kitambula naye nga byonna bijja kuba mu Freedom City ennaku z'omwezi zijja kubeera 28 awo nkujjukiriza nti ezimu ku tournament esingayo bunene esigale ku kalenda y'abasajja bano ye ya bika
tournament ejja okubeera ng'ezanyibwa mu wiiki ey'okubiri oba esooka eya December omwaka guno gwennyini gwe tulimu. So bwe kityo bwe kiri ku basketball njagala kuwa week wa fixture nga bwe tugisubira olunaku olwaleero wabaddewo okwogera wano ne wali nti ate fixture City Oil mu week season ebbiri eyinamu game emu yokka naye lwaki n'ebiringa ebyo naye ebintu bya basketball si byangu nnyo nga bw'obiraba mu federations endala bazze beewalula ebiseera ebyo baatuukako bw'onolaba ku result rather abonolaba ku video ya basketball gye baazanya olunaku olwokusatu ojja kukitegeera ebintu bya basketball obaolyawo ne video games endala toyinza bigeraageranya nnyo na kintu kyoyinza okugamba mbu bifaanana nnyo federation endala. For example game eyo eriko ndaba Betway Power ezanya ne UCU game eyo yokka eyo erimu university eno UCU university zimanyi okwekolamu akantu UCU, KIU, Ndejje, UMU kati nayo yazze mu first division by the way kati tugenda kubeera ne league ng'erimu universities nyingi ne bagamba mu abategekera league tukimanyi mwagala tuzanye naye tulina obuzibu abaana baffe batandika ebibuuzo wiiki ejja era tetujja sobola kuzanya so mukyuse fixture yammwe tufitting federation neega tetulina buzibu mwe ba boss nekikyusa kati gwe bw'okirabira eno ewala eno oyinza okukigamba basajja bano bayina enguzi n'ebiringa ebyo naye nga bwe kityo kiri naye nze mu kulaba okwange bwe mbeetegereza n'ekikyendaba ku ssaawa eno kindagira ddala nti bandi babalina obuzibu mu shortage ne barefali olaba refali tebambadde kyekimu nakyogeddeko ku lwokusatu lwajjo olwokuna olwajjo saagala nnyo kiddamu naye nga olunaku olwaleero kikyetusuubira bakuba game eno ya City Oil ate yeeba ne facilitations nnene nnyo naye kyentiddemu nti mu kisaawe kya basketball kya YMC ekyo kyennyini kyewolabakaawo ndabye nga abaana baba YMC nabondoza bayina emizannyo gyabwe egyo egya interhalls bamanyi oba banakivaamu ssaawa emu simanyi ssaawa zonna ze banaakiviiramu nga City Oil bweneeyingirira bweneeba waakuzanyira awo naye kyemmanyi nti City Oil erina okuzanya ne Warrior ate nga mu bakyala KCC ejja kuba erina okuzanya ttiimu eyitibwa Jovan Ladies so bwe kityo bwe kigenda okubeera olunaku olwaleero naye sinaba kukonfirm oba banaaba ku YMCA oba banaabeera ku Lugogo wenaabeera ku Sheno nja kuba mmaze okufuna confirmation kuba nkimanyi bana basketball bangi nnyo balaba nnyo akatundu ako ensonga lwaki saagala nnyo okubeera nti nkola ki nkabagirawo naye nga kyekiri mu basketball ekipya naye kinajjukirwa nti bakamala zone 5 era ttiimu y'abanaffe aba power teyaqualifyinga KCC teyaqualifyinga UCU teyaqualifyinga ttiimu eyaqualifyinga yokka mu Uganda eriemu City Oil naku z'omwezi 13 December bajja kuba bayolekera mu North Africa okukiikirira Uganda mu kikopo kyoyinza okuyita Africa Cup of Nations mu club level wano ku basketball jjukira nti Uganda kyejjeeveeyo mu walinga etukiikidde mu Tunisia oba Senegal gye yasobola obutafunayo nnyo obuwanguzi teyafunayo buwanguzi naye ate teyasemba kyezifudde adda na lusoggo sirinzekka mu studio olunaku olwaleero ndi ne bannange Romeo Sempiira ne mukyala ayitibwa Nanyanzi Susan bano nno baludde mu nsiko ebyemizannyo gya Uganda era nga nja kubanjula naye kyemmanyi nti feesi zaabwe si zempya ennyo mu kisaawe ky'emizannyo mu Uganda oli Sempiira asembyeyo twabaddeko naye wano jjo ekibuuzo ekisinga obukulu nze nkubuuza nti gwani mu nsiko ebyemizannyo nze mbeera nkumanyi naye mba njagala oŋŋambe nti nze gundi nazanya ku muzannyo bwe guti era ku myaka bwe giti ne ŋŋendako wano ne mbeera ku kapiteeni wa ttiimu y'essomero bwe biti so nga ate national team ne club level nakikola bwenti n'essaawa eno ndi coach wa kino oba ndi wa kino ate ndi mwagazi wa kino na kino nja kutandika ne Nanyanzi ndowooza ye mugenyi ennyo Nanyanzi Susan gwani mu kisaawe ky'ebyemizannyo mu Uganda Nanyagange nze Nanyanzi Susan ennyabo nga emyaka egy'ekyenda awo natutumukira ennyo mu byemizannyo nasomera ku Kampala SS era Kampala SS ye yasinga okunzijayo mu sports nali captain for some years ku myaka gya mukulu bwire mu netball handball ne basketball namukomya ku O level n'ekitalo ne continuinga ne netball ne handball nali muleerwe okutandika ne netball Yerwe corporation emyaka egyo ngaeyo ttiimu yali eyo kyannyo yeringa express cases yakati actually Lerwe prison Niki NSSF oba nayo police UCB ne Bank of Uganda ko Kimugerwa yatandikisa emipiira netball ne handball gwe bajja ku kintu nga bagenda mu World Cup wabimanyako ebyo
Byajja nga nkomyewo wano mu ggwanga nabimanyaako naye bwe nava mu leerwe ne joininga National Insurance Corporation ne mbeera under mukulu Fatia Kitaka ne omugenzi kati Kochi Mutyaba afudde mwaka guno bwe nava omwo ne joininga Mulago Hospital from there Netball ne muggalira mu school Lugazi Netball nga wamutambuza era mwatweningiranga Lugazi era nagendanga Lugazi kubanga baali banteekamu ssente zaabwe nga I have to go. Okay. Njagala kuddayo ewa Romeo. Romeo, ekibuuzo ekyo nakikubuuziza jjo naye twadde n'obudde bwa kupapa. Ekyokubiri, buli lunaku ebeerayo omulabi omupya. Ekyokusatu, buli yalabye jjo ebeera yakomawo. Njagala kukikutunuuliza naawe tukiveeko lumu. Romeo yaani mu byemizannyo wansi wa fulaga ya Uganda okusingira ddala? Mbalamusizzaako mwenna abalabi ba Star TV. Amanya n'eddoboozi mpitibwa Sempira Romeo nga omwanjuzi bwabuze ekibuuzo ti Romeo ye omukulidde mu mupiira okuva nga ni mwana muto ogw'ebigere football. Okay. Ate nsooka okwebaza ddala bazadde bange omwami n'omukyala Senkubuge Kanyanya era omwami n'omukyala Sebunya nabe Kanyanya bakola kinene nnyo okulaba nti banjagazisa omuzannyo guno ogw'omupiira. In other words, tebakukugira. Tebakukugira era bantwala okutandika nakuba nagenda mu academy ewa Coach Butindo eri Butindo gye nabeera mu mupiira naye nga ndi mu ssomero natandikira mu ssomero CU Primary School bakola kinene nnyo okukola omupiira gwali tukola ki tusaba omupiira tuli bamayinja ago so nengenda Friends of Football ne yateekawo gaso neraba nga eronda abaana abalina ebitone so ne bannonda okubeera one of those people abaali balina ebitone nezija nengenda mu academy ya Friends of Football mwenkulidde mu mupiira ate nenjoininga Old Kampala Senior Secondary School ono newunyiza okulaba nti ate nsanze oji wange wano nti naye akyogera ne Old Kampala kuba ye yaliyo before zega sina bakola ki so netusamba omupiira ku level ey'essomero Old Kampala tukitwalira ebikopo jukira PPA yali aluwa ziti Soloti Old Kampala gye yatwala mwalimu nga Steven Nsereko twalimu ba John Paul bali bangi nnyo abantu basamba omupiira ebiseera ebyo twali nabo n'abatwala NPP eyo nga Umar Senoga ye coach. Umar Senoga yali State Council manyi naye yasomera awo era yali atweninga health okugenda mu KCC ndoza bamulabira kuba mujjukira mu uniform bye nga agenda ku training ya council naye kati awo gwenjagala okulaba waliwo omuzanyi gwenzijukira emyaka egyo ndowooza waliwo omulenzi gwe bayitanga Fred Chanzo oba yalikaawo mulabawo omusanga agenze awo nno ndowooza baba bakunyumiza Rwimwe yalimu waliwo atali Bwire Katumba bagikunyumiza bunyumize yali nzibu nnyo eyo mwali abaana okuddayo okutunda ku ddeeka awaka bafuneezi batwale Fort National Prosper baali bagenda mbalala ndowooza oba Fort kimukwebyo so omupiira tutandikidde nga ndi mu Kampala Senior Secondary School nasamba nnyo omupiira mu Kampala era tutwalira ebikopo bingi nakola nnyo erinnya mu Kampala mangi agali ganneetaaga Kibuli ani Citizen omwami Bwire mwebaza nnyo Old Kampala yali HM so bafuba nnyo okulaba nga naye atwagazisa omuzannyo gw'omupiira naye nga ekisinga obukulu nti Edi Butindo kubanga ye yankwatako nga mwana muto programs ezisinga zaali awo nzijukira mu Miracle wazanyirako mu Miracle ye wagisange wedde ate ffe tuli wano mu foofu bana gisanga mu ono CEO kati muzungu bwe yali naye endoza n'amutwala n'okutwala abaana bano abamu ebweru so kati awo wonna omupiira netugusamba netugenda ku national level nga tuli mu kusambira under 0 under 14 under 12 under 16 17 ekyo kiggwawo kati ebyo nebyo bigenda bikola ki kati ate nze omala okusoma awo Kampala wenamalira nenjoininga okutandika okugenda China enkwatagane nga ngezaawo okulaba nga nsobola okufuna club e China gyensobola okukola ki okusambiramu omupiira because twafunamu obuzibu wano nti manager waffe yali ku Friends of Football yali agezezaako okwagala okututwala e Bulaaya ng'ayagala okukola nga Senegal bwe yakola abasambi baayo basobole okuba nti bwe bamala okuva eno mu academy
babateeke mu academy z'e Bulaaya then academy ezo babeere nga batujjayo nga national team basobola okusamba omupiira nga ffenna twemanyi ebbanga eddende tubadde ffenna ewamu Senegal yakikola ne tuka ku World Cup nga mukijjukira naye nga kyali kigendererwa ekyo so ebifaananyi bye tulaba twabirabyeko jjo ndowooza birimu ku bye China ebifaananyi nga ndi China ezo ttiimu ze China zinasambiramu zinasambiramu last year nebagakaawo so naye nga kati mu bimpimpi byebyo kati sawa recent kati sawa zino ndi China okuba nti nyina emirimu gye nkola mu China era nsamba omupiira club gye nsambira eyo bayita Koreans then ate nkola nga coach mu ttiimu mu academy ezimu ez'abaana abato eziwalabyeko jjo fane babalaze ate nga nkolera emirimu gyange mu China office enkola ebya business business okulaba nti okwasaganya wano nga consultant mu business bwewo bwana omuddugavu ava atya mu Africa n'agenda atendeka obuntu bwa kale eyo ekintu ekyo anyway tujja kituukako essaawa eno kyekyo kye tuli well project oba oliawo ebimu ku bye twandyogeddeko bingiko naye twayogeddeko ensonga esinza okuba mu ddiiro naddala ku mmeeza yange wiiki eno ne wiiki eri ze weeks katugenda 3 yeyo musajja mukulu Awusikaya atuze tumusondera ku nsimbi kituufu tugezezaako waliwo game gye twalikaawo ku kisaawe ky'express nkizeemu nnyo era nga mu mbeera yemu twafuna yoku ssente abantu bano abasinga bajja kuba babyeyogerera naddala nga tukomyewo mu eyo half time bwe tunaba tugenzeko mu break top of the hour tujja kudda tufune ku ddoboozi okusookera ddala banaffe abali e Bulaya South Korea kikye bagezezaako tukolerako mu mbeera yemu eyo tufune ku ddoboozi lya omulwadde nasobodde okugendako mu ddwaliro jjo okumulabako ndabe balumye bano bayinza okuntomeza ng'omusajja talinayo neŋŋamba kangendeyo ndabe omusajja ono oba yekkaaya gwe mmanyi oba baataddewo plastic engeri gyali China gyempulya gye bakola n'omuceere gwa plastic naye nagenza okumusangayo era awo tunaddirako mu break nja kuba mubawa eddoboozi lye mutereevu naye nga tetunnagenda mu ekyo njagala otuwe ku lugendo lwa Kaaya gye mulujje ne gye mulutwalidde awo tujja ogambira nti ayogera omutamagamaga ne we tutuuse essaawa eyanzanya ssebo olugendo lwa Kaaya twatandika okukwata ku Awusikaya ndoza omwaka guno nga gukola ki nga gutandika bange naawusi abadde mulwadde nabagambyeko jjo nti twali Kasangati yatandikira mu ddwaliro Kasangati yagenda e Mulago zona program zaaliyo then Kasangati waliyo biiru nga yaliko nneneko netutanga ffe ITS family ITS ke kaliwa ITS ye bagita integrated talents and skills be basambi b'omupiira twakwatagana omu ababeera ffenna babeera e Bulaaya then n'abali lokale wano wa Uganda naye netuforminga group eyo okulaba nti eyamba abazannyi b'emizannyo si ba mupiira bokka tutandikire kwa ffenna kubanga tumanyi ebizibu ebiri mu ki etandikibwani etandikibwa omukulu ayitibwa Kasule Kisero former goalkeeper former goalkeeper so ideas twazina abalabulimu ideas then je bwatandika natandika group eyo natu invite nga ffenna olwokuba yali amanyi ke areas bane abalina ideas na zino so netukwataganira wamu tugenda tufayininga kino ki tusobodde tukola ekintu kino wano tulina akiikirira abazanyi ba footballers ndoza ye Ntege essaawa eno ya Patrick Ntege actually yasomako yandiko wansi Kololo n'agenda Talamaliya ali mu akimanyiiko ekintu ekyo mwami Ntege akimanyi kuba mwami Ntege yagendako n'eddwaliro bamatuukirira na Awusikaya era naye kenyini mwami Ntege kubanga ali ku FUFA emmanager waki national team so natuukirirwa akimanyi program n'agimanyi Awusikaya gye tukola actually yawaayo kono weyamubwe bwagenda okukola ki okuwa Awusikaya yawaayo bwe pledge yagiwaayo mwami Ntege Awusikaya azanyidde clubs eziwerako tulaba KCC tulaba Proline tulaba National Unders njisa wansi wa FUFA clubs zino ziwerako State House mu eri Kinyala n'ebirala clubs zino muzituukiriddeko ko oba nkibuuze mukyala na Nyanzi oba mufunyeko effort okuzituukirirako clubs zino bajjo nakyogeddeko titwawandika amabaluwa omwami Jibril
tewandika mbaliwo gano kulanga tutuukira clubs tuziwa official letters so naye nga already bakimanyi kuba bakiwulira ebbanga lyonna teri club etamanyi tawusi mulwadde so bakimanyi bulungi nnyo era naye nga twagala okuwandika official letters tuzibakodeki tuzibakwase olw'ensonga nti awusi asambidde poliisi asambidde KCC asambidde national team asambidde Kinyala asambidde ne poliisi yagikubira poliisi yagisambira omupiira abo nabakoze eki abasambidde naye nga bayinza okujja bajje bakwakire wamu naffe nga ba ITS family ku kino kyetukola tetukikola fefeke naye tukikola olw'obwagazi bwaki bw'omuzannyo. tugendako mu break ndowooza tujja kubanga tukomawo ne bwe tunaba tukomyewo katono nnyo nja kuwa ku maloboozi okusookera ddala ery'eddwaliro ngezezaako okunoonya online omukulu ono gwarifaringako nga Kisero Kasule kyemujjukirako yali goalkeeper clubs sizijjukira ze yazanyiramu naye nga yaliko goalkeeper ku level ya second round najjako yajjako ku under 20 club sijijjukira bulungi naye nga tugenda kuba nti tugendako mu break bwe tunaba tukomyewo nja kukuwa ku maloboozi ga Kisero nkuwe ku ddoboozi ly'omulwadde yennyini mu ddwaliro ekyo ate tubenga bakifundikira abakulu bano saagala baviirako awo nga tebambuulidde ku kikitukubya ffe nga Uganda Cranes era ki ekitukubya ffe nga netball tusonda ebintu bino kituufu naye waliwo embeera nga lwaki tulinda omuntu amale kugwa ku buliri twalaba wano omukyalo nayogedde ku netball abaana bamala okugenda mu Australia ku World Cup bakomawo munnaabwe alwala kutuuka kufa naye bw'otunuulira keesi gyoyinza okuga nti baagimuziikamu kugamba yalwala ng'omukopi ne bamuziika ng'omulangira oba omumbejja ekintu ekyo tujja kuba tukyogerako awo nga tukituukirizaako well katugendeko mu break katono nnyo ate tukomewo. Tonight for preseason basketball. It's the 6th and final preseason game for the Magic tonight. Hosted side Simmons in the help position, still able to get out. Vucevic knocks down a three. EP gives it to Vucevic. Here comes Simmons trailing, and Fry deflected it out of bounds off of Simmons. kyekyo tukyali ku program emunyenye emizannyo wano wenyini ku Star TV Salongo George Sibanyanze ndiwo okuba nti njikwanjulira n'abagenyi bakulu lunaku olwaleero omukulu Romeo Sempiira kwoteeka ne mukyala Susan Nanyanzi ebintu bitambula tuli mu bya mizannyo nina kyenjogeddeko awo ne kimukwatako n'angamba owaayo abasajja abagenzi lwaki tobaleka naye nga nakusuubiza nti bwe tunaatukomyewo mu katundu kano eddakiika 2 ezisooka ngenda kuba nkuwa ku fixture ne results nga bwe zaabadde olunaku olwajjo Zveda bayinza ogiyita FK Caravan yakubiddwa ttiimu ya Arsenal ate nga Arsenal ye yakyadde so nga ate Athabarin nayo yakubiddwa Zoria Rosenk azabadde 2-1 Arsenal yawangudde 1-0 so nga ate Sheba nayo yakubiddwa bannaffe aba FCSB zabadde 2-1 Koziospa yakubiddwa Salzburg gye nakugambyeko eyazanyirwamuko mukulu Sekajja era nga gwawedde 2-0 Rugano yakubye Pilsen 3-2 Marseille yakubye Gremilez zabadde 2-1 Nice yakubiddwa Lazio okuva Italy Lazio yavudde Italy nekuba Nice omwayo 3-1 ate nga Ostrans yakubye Athletic Bilbao banya bagudde mali draw 2-2 Real Sociedad yakubye Vada omwabwe 6-0 tiimu kyendala wano gyenyinza okulondera Zenit St Petersburg nayo bwetyo yasobola okuba nti yakubye
Zenit St. Pittsburgh oba Zenit Pittsburgh yakubye Rosenborg zabadde 3-1 ate ne AC Milan yakubye OAK Athens zagudde mali brother 0-0 Atalanta yakubye Apollon zabadde 3-1 Australia Vienna yakubiddwa bana Barijek zabadde 3-1 Rodriguez yakubye Braga no etera okubenzibwa ennyo mu liigi ewaabwe Portugal naye nga ku luno bagikubye 2-0 ate omwabwe Dynamo Kiev zagudde mali 2-2 ate nga Everton yakubiddwa Lyon ate nga Hoffenheim yakubye timu eyitibwa Besiktas yabadde 3-1 ate ndowooza ziweddewo Villarreal teyakyagadde Prague bwe yagikusudde amaliri omwabwe 2-2 ate ne Zlin nayo yagudde maliri 1-1 ate nga ne timu y'abanafu aba FC Copenhagen okuva side wali mu Denmark. Weekend eno ejja kunyumira abantu nti ku Sunday tujja kulaba sawa 9:30 Everton Arsenal Tottenham Hotspurs ejja kubeekyaza timu eyitibwa Liverpool. Abo nno bategeeragana omupiira gwe bazannya gufaanagana bulimu okulumba kungi nnyo ne bakochi baagala nnyo wini bombi. Tottenham ekyali ku fire, Liverpool yakamala okujja draw wali ku kisajja mukulu ayitibwa Mitchell. Rather Simicho ayitibwa coach w'abanafu aba Man United. Marcelo ejja kubeekyaza timu eyitibwa Paris Saint-Germain. Torres ekyaza timu eyitibwa Lyon. Asonga ate Nice ejja kukyaza timu eyitibwa Strasbourg. Ate nga banaffe aba Cologne, Werder Bremen, Freiburg bajja kukyaza Hertha Berlin. Wolfsburg bazanye timu eyitibwa Hoffenheim. Era nga ye weekend yaffe eyo njagala okuwa ku Bungereza Saturday Chelsea Watford, Huddersfield Manchester United, tenga yekyaza Man City Burnley, Newcastle Crystal Palace, Stoke City Bournemouth, Swansea Leicester, Southampton West Brom, France Monaco Sienne, Amiens Bordeaux Angers Toulon, Mainz Dijon, Nantes Genk ne Rennes ejja kubezanya timu eyitibwa Rennes. Bunda abadaki tetubaagala nnyo simanyi lwaki Utrecht ejja kuzanya Alkmaar ate nga PSV ezanye Hachels ate nga banafu aba Freiburg bajja kuzanya timu eyitibwa Ajax. German jesikuwadde German nagikuwaddeko naye nga olunaku olusooka Bayer Leverkusen ejja kuzanya Borussia ate Frankfurt ezanye Dortmund ate nga banafu aba Leipzig abafuuse ensonga bajja kuzanya Stuttgart ate nga Hamburg ejja kuzanya Bayern. Jezo fixture nga bwe tusuubira. Spain La Liga Villarreal, Las Palmas, Celta Vigo, Atletico Madrid ate nga banafu aba Real Madrid bajja kuzanya timu eyitibwa Elba. Ekyo bwe nkifundikidde era nga tukomyewo wano lokale bulungi nnyo okusobola okubeera nti tukola ki tukuweereza ensiike ebyemizannyo nga tukyali mu kintu ekiri loko wano. Simanyi mbeera gye tugenda kutambuliramu. Njagala butereevu nnyo okusaba nakugambye nti lubale w'omulamu tasamirirwa. Njagala kusaba producer wange Steve ampe ku ddoboozi ndoza tutandike n'erya Kaaya atubuulireko mu mbeera ki tulabe embeera bwe yabaddemu then n'abagenda okuddirira bonna nja kusabayo kubakubya amasimu mu maaso awo embeera ne cause tugijje mu ddiro kuba weeki ejja ate tutandike chapter endala. Well simanyi oba asobodde okufuna eddoboozi lya Kaaya naye bw'aba asobodde olifuna ndaba wuyo amaze okulifuna. Abasawo b'ensanja basobodde okwezizenga okusinziira ku mbeera gye najjiramu wano yali mbi nnyo nakalitaso okubeeramu nga omuntu. Nneebaza ekibiina kya ITS bakwano bange abali mu Uganda n'ebitongole bya Uganda basobodde okwezuuka mu mbeera etali emu endala. Sophie Kaaya kituufu bba wange yalwala obulwadde bw'amawuggwe ne tusooka tugenda kensi Mulago ne batusiibula ne twagenda okuddayo mu sikaani okukebera ng'obulwadde bukyalimu ne tugendako mu ddwaliro e Kasangati. Omusawo w'e Kasangati n'atusindika ensambya bba wange gye twasobola okufuna omusawo omutuufu eyajjanjaba bba wange Auscar yali omusambi w'omupiira obulwadde bw'amawuggwe era kati ali mu mbeera nnungi nga wenjogerera kati baatusiibudde lwakuba tukyanoonya ssente ezibulayo tulyoke tuve mu ddwaliro. Naye nga mu byonna neebaza mikwano gye egisamba emipiira egyali gisamba omupiira n'egikyasamba abali mu Uganda n'abali ebweru wa Uganda mu nsi nga Dubai, South Korea ne China.
nenyongera okwebaza abasawo b'ensambya abafubye okukola kyonna kye basobola okulaba nga bba wange Awusikaya addamu okufuna obulamu nate obulungi kuba kati ali mu mbeera nnungi. Ne neebaza nnyo n'ekibiina kya ITS kikoze omulimu gw'amaanyi nnyo financially, spiritually, byonna tusiima. Tweyanza nnyo tweyanzeege era tusaba we mujje Mungu abaddizeewo inshaallah. Lifestyle zaabwe zembi oba tulina kye tuyinza okukolawo nga bannabyamizannyo okubayamba? Neyanziza nnyo Nkulusi Banenya. Nze ndowooza abazannyi twandyekozeemu omulimu nga guno ogwa ITS ng'ogwa ITS era nebaza omusumba Kasule Robert okuvaayo naggulawo ekintu nga kino ngamba abazannyi twekolemu omulimu tuteekewo projects ezisobola otuyamba nga tuvudde ku mizannyo. Kati nganze nava dda ku mizannyo naye though ngendayo naye I don't really participate naye nga ngendayo nembalaba biki bye bakola singa mba si planinze mu maaso of which abazannyi bangi nnyo abali eyo siba netballers bokka ne handballers mu field mbadde nina ba footballers bemanyi ng'omusanga ne bagamba oyo yali ku ttiimu y'eggwanga n'omutunuulira bw'afaanana embeera gy'ayitamu n'otulika n'okaaba so nga singa waliwo ekikoleddwa nga kino okuva emabega nga sports akyali waggulu nnyo bandibadde bayinawo balina we bali we batuuse. Mbalamusizaako mwena bannabyamizannyo amannya n'eddoboozi omusumba Kasule Robert Kisero era nga nsinzidde wano South Korea omukulembeze w'ekibiina ITS Integrated Talents and Skill ekirwana okulaba nti muganda waffe Awusikaya alwanagana n'ensimbi ezimubanjibwa mu ddwaliro ensambya nti kikowoola buli muntu yenna buli munnayuganda yonna gy'oli okubeera nti otukwatirako ebitongole ebyenjawulo tulabe nti muganda waffe ava mu ddwaliro. Awusikaya guno gwe mulundi ogwokubiri ng'alongoosebwa badde period between ogwasooka n'ogwokubiri tebadde mpanvu ne kibeera nti mu kuva mu bbanja liri twali tetulinaawo nsimbi operation okuba nti etubanja obukadde 8 naye tugezaako okulaba nti tukwatagana wanne wali nga tusolovinga issue eno n'enkubira omulanga buli muntu yenna asobola okutukwatirako mukama omulungi anaakonsasulira okubeera nti tuyamba muganda waffe Awusikaya okuva mu ddwaliro. Ensonga ey'okubiri yakutwala okusiima kwange eri UBC star etuwadde omukisa guno okubeera nga tusobola okwogerako eri bannamizannyo mwenna n'enkowoola mwenna fufa KCC kilabu zonna ez'enjawulo na buli musambi yenna nti olwaleero Awusikaya naye nkya tagenda kubeera Awusikaya nti buli bwe tunaabeera obumu nga bwe tuli mu ITS Integrated Talents and Skills nti struggling okulaba nti tuyamba bannaffe abasambye ate ne tugatta nti si mu kyokka kya bulwadde but n'ebintu ebirala ng'embaga mu nsonga ez'enjawulo tomanye enkya oyinza okuba nga siggwe ng'eyagusamba naye omwana wo n'omukaddewo ensonga ezo bwe tunaakwatagana kati ku nsonga ya Awusi yakubirako mu KCC yekyayimiridde naye tusaba buli kirabu express zonna woba nga kasa kiba kikwata ku nnabyamizannyo ITS egatta bantu bonna ab'ebikonde tuyina enteekateeka eziggulawo ekibiina ky'emisinde mu Soroti tetuli mu kintu kimu mupiira gwokka but buli nnabyamizannyo yenna tuli wamu manager aba coaches nsaba nkowoola mwenna okubeera nga buli kirabu bwebeera nti buli musambi asobola okuleeta kyaleese baganda baffe tebagenda kubeera nga batya ng'okugwa mu mbeera yonna ate era n'okuplaninga nsaba fufa okubeera ng'eteekawo emisomo nga investment authorities ne wabeerawo n'ebintu kyempita pet periodic educational trainings mu nsi ezaakula ebintu ebyo bikolebwa bibeere nga biyamba ku basambi bategeere the difference between training and coaching. Neyanziza nnyo management naddala UBC okubeera nti etuyambye nnyo okubeera nga emanyisa abantu bonna okuba ensonga ya Awusikaya eva mu ddiiro manyi nti mukama ajja kugisobozesa okutukwatirako okuba nti kiggwa neneebaza Ssaalongo Banenya muweereza w'emizannyo nti mukama omulungi yaba kunsasuli ate era neneebaza na buli omu kayofa abatukwatiddeko ku nsonga ya Awusikaya mukama omulungi aba nsasulire mu buli nsonga yonna mbeere bulungi bye bye.
ya embeera eyo oyinza gyogerako ki? Embeera eyo ssebo esookera ddala nti waliwo okutegeka abasambi. Bwe tuba tukyali active nga tuli mu mizannyo nga tusamba, kino kankibalage nga abazungu bakikola. Nti mu bazungu bateekawo embeera nti bw'obanga mwami Sebanenya okyasamba omupiira okuva mu akademi eno gy'oyita bajja bakusomesa biki by'ogenda okukola. After omupiira ng'ogumaze what next? Kuba obulamu bulina osigala nga bugenda muki mu maaso. Kati federation yeri erina okubanga esobola okuteekawo embeera ey'okusomesa abasambi b'omupiira, okubayigiriza nti omusambi w'omupiira ono waba akyasamba ali mu poliisi bw'ava mu poliisi ki ekidda, kubanga alina sigala mu areas za mizannyo, alina sigala ng'osamba muki muzannyo ng'oli mu bya mizannyo. Naye mu mizannyo gino balina okuteekateeka. Okunteekateeka otya nti bagenda kunteerawo emisomo egya coaching. Nti singa ngenda okumala omupiira bwendi nina okuba nga ate nyingira field yaki y'okukinga omupiira ey'oba okugenda ku mawulire nga gwe mulimu gw'okola kuba naye wasambako omupiira. So naye ate olaba nti wava mu mupiira n'oddawa. So ebintu bino birina okuba nga bikolebwa, federation erina okuteekawo emisomo egyo okulaba nga eteekateeka abasambi baki b'emizannyo, si bamupiira bokka wabula ab'emizannyo. Then n'abantu abalala bonna betugenda okuba nga tukola ki, abaana bano bagayisa ekintu nti omwana wanaalaba nga obadde osamba omupiira oli ku street naye nga toyina kyoli nga bagaba ku national team tagenda kwagala mupiira definitely, ajja gamba basamba omupiira baavu baki. Naye enteekateeka gye bateeseteese omusambi yekola amaki yekola amakulu. Well, katugezeeko okufuna munaffe ali ku ssimu. Sebandeke, wagambye Sebandeke akola ngani? Sebandeke yakola ng'omuwanika w'ekintu kino mu ITS. Asobola otubuulira mu ndowoozayo nti twetaaga bweziti era tufunyewo bweziti. Era byonna byonna birina ssebo ng'omuwanika amanyi ssente ze yakasasula mu ddwaliro n'ezibangibwa. Hello Sebandeke. Wangi ssebo. Kirungi nyaze ku layini. Nyenda kuba nkusaba otubuulire tuuse very briefly mu dakiika ndowooza ng'emu oba bbiri ku projekiti ya Kaaya n'ebiringa ebyo. Amannya n'eddoboozi nze Sebandeke Fred. Ndi musajja akola emirimu mu National Water nga Procurement Officer. Bannange mukulu Sebanenya nkwebaza nnyo ne management ya Star TV olw'omukisa gwe mutuwadde okwogera ku nsonga za Muganda House Kaaya. Amazima gali nti nzikiriza nsooka enjogereko abazannyi tetwagala kuba bumu, n'ekyokubiri abazannyi tetwagala kuseevinga, twagala ssente ez'amangu ate bwe tumala tuzifuna ne tulya nga enkya bamanyi tugira kuddayo mu nnyanja tufube. Kino kituleetedde obuzibu ne twesanga nga tetusobodde kuteekawo ssente wadde gavumenti baterina tutegekera, naye ffe twandibadde ekyokulabirako eri eggwanga ne tubaako ebintu bye twetandikira n'okuba obumu, kuba kati waliwo distance awo eri abazannyi abasamba mu myaka gy'ekinaana ekyenda ne mu ngulu mu 2002. Naye ku nsonga ya House Kaaya eyo nsanyuse nnyo okubanga bannange muvudde ne muyimirira naffe. Tekibadde kyangu okukwataganya ensonga eno. Ffe ng'aba ITS eri pulezidenti waffe Musumba Robert Kasula atali mu ggwanga kati ali e South Korea afubye nnyo okubanga atekawo ekibiina kino okubanga ayamba abazannyi okubanga tweddaabulula. Muganda waffe House Kaaya bulwadde bumulumye okumalirira n'ebbanga nga tewali ayinza kuvaayo kumuyamba okujjako ababadde ku lusegere nnyo n'abawulidde nti basobola okubanga basobola okuwaayo kyebasobola. Bulijjo tutera okugamba abantu nti enkyawo omutandika leero omutegeka. Kati olw'ensonga eyo tukubiriza abantu bonna kubanga nze abantu banneetekamu obwesige ekyenkoze obubi nnyo okubanga siri ku mpewo nga ndabibwako live, naye abantu banneesiga okuba nga nze ngenda okuba treasure oba nze nkwata ssente era ssente zonna abadde nza akawuntinga bulungi nnyo. Kati we tutuuse tuliwa era tubuzaayo ki kuba obudde bututwala? Tubuzaayo kati wonna lwaffe tubuzaayo nga miliyoni nga 6.5 okubanga ekintu kyonna tukikwatala ne tukijja mu ddiiro. Tusuubirayo omupiira omulala ku Sande ku Sawich Express, okimanyiiko? Nkimanyiiko ssebo. Era katonda wanaabansobozeseza nza naye nja kuba ku bbaasi nsobole okujja tusambe, naye nkubiriza abantu bonna okujja. Twawaddeyo omutemwa gwa 2,000, oyinza okuleeta ne miliyoni yo nga 2,000 si lwakuba nti gy'osobola okuwa oba si lwakuba nti ogenda kusamba mupiira, naye tuwaayo olwa Muganda naye oba tosambi jangu tubeerewo bangi. Era nkubiriza bannabyabyazannyo byonna tuveeyo tuyimirire. Kino kibaddewo leero ku House ejja kijja kubaawo ku nze oba ku muntu omulala, naye ani anaakuyamba. Emitwalo ebiri egyo gya gate collection, bazannyi, bakooki, ssente zigenda ku raisingibwa zitya?
jangu n'emitwalo gy'ebiri ogambe nti bannange ssente zino nzireese nga nsapootinga omulimu ogwa muganda Fauzi Kaaya tugenda kubaawo n'omuntu gwe naaba sinaba kutuuka waliwo agenda okunkiikira yoyo omukyala gwe muli naye mu studio mukyala Nanyanzi Suzani yagenda okuba nga akwata ssente ezo tujja kuba n'ekitabo wetugisitalinga abantu abatuwadde ssente zaabwe n'amasimu gaabwe okubeebaza ku ddoboozi eryawamu nga bw'okoze okutuyamba okujja ku mpewo. Okay, neyanziza nnyo mukulu Sebandeke Fred bwe bayoyo gwemanyi naye nga sagala kuviirako awo naye amasimu gange mbadde sigalesa abantu bayinza okwagala amasimu gange kubanga baweereza ku mobile money ngenda kujjako oluddewo essimu yange eya MTN eri 0776 881 eya Airtel eri 070288 omupiira gwa Uganda Sebandeke toli mugenyi mu mupiira gwa Uganda. Yesebo. Twafuna embeera nga twafunako coach wano Bobby n'agenda ne tufuna Mitchell n'agenda. Tubadde ne Basena ku national team. Yesebo. Nga caretaker coach. Naye nga mu mbeera z'okunoonya coach ekifo baakiranze. Naye mu kakiiko ke baataddeko omukulu Karusha Bwali akaawonawo. Gwenge yaguzannyako ekintu ekyo kikusanyusa oba okikomentinga coach. Nandibadde sikkiriziganya nakyo mu ngeri emu oba endala kubanga wano tulina abakoci abasobola okukola omulimu gwe gumu lwakuba ffe twamanyirigamba nti nno tubiteekeko ku ddaala erya waggulu yes basomesa bangi wano abasobola okukocinga omupiira nze nandibadde ndikomendinga koci Mike Mutebi okubanga atwala n'abeera nga amyukibwa Livingstone Mbabazi kubanga omupiira bagumanyi era bagusamba ate bagutendese. Ngamba embeera yo gamba nti tunoonye kochi ali mu Africans gye tukompitinga nayo Karusha Bwalya. Ekyo sikkiriziganya nakyo muganda wange kubanga tuba tulina kye tukoze. Neyanziza. Well, ndowooza esaidi awo Romeo ensonga eyo ngikwagazaako comment kubanga kulwange ennene nnyo eri eggwanga naddala ku mupiira. Karusha Bwalya mulaba musajja mukugu mulungi nnyo atusingako well naye singa tunaazanya Africa Cup of Nations ne coach gwatulondedde tujja kuba tukompitinga ne saidi ye. Comment yo. Comment eyo sebo ekisooka dda ngenda gyogerako bwenti nti bw'obanga guwagaana okutegeka abaana bo ewaka wagana basomesa n'olina obbafula kye balina okubeera then abaana ba neighbor bagenda kukola ki bagenda kujja batwala ebifo ebyo bana bayita abantu abasobola okwogera abamu tebasobola kwogera bajja kuyita abaaki aba neighbor bajja bakole ki kiri kyenkugambye nti okuva edda twagaana waawo tulina bakooki webali wana basobola okukola ekintu ekyo obulungi naye federation yalemwa yalina ekintu era kyeyabulamu okubeera nti okuva edda ng'esobola okutendeka obungi okwesiga abantu abo obatuusa ku levo gye bakola ki babalabanga abantu abatali baaki babuvunaanyizibwa ne balowooza nti bali bakolesha Bwalya basobola okukola ki okukola ekintu ekyo naye ng'ekintu si kituufu kubanga ekituufu kiri nti bakooki webali basobola okukola ki okutendeka omupiira bona bakooki Mutebi bayogeddeko basomye omupiira bagubaddemu bagusambyeko kooki Basena oyo byonna bakoze ki babadde mupiira naye kino kyoleetawo ekya Karusha Bwalya kiba fe ate ensinga ensi kiba kigiziza emabega nti bano bba basoma bo basoma ki boolina mu ggwanga oba tukeererumu omwaka gumu tubakuŋŋaanye bana tukwate oyo baani tubasukuba eChina tubatwale Germany tubakomyewo oba embeera naye eyinza okubalongota mu project eyo eyinza okubeeramu ne federation ebisobola nti esobola okukwata bacoaching batwale Bungereza ne basoma obwa coach ne batwala kubanga wabeerawo programs bwe basomerako ku luno tugikola ngeri directly tailored ng'esobola okukola naga nti egenda for this byonna nase bisoboka asimanyi nti Nanyanzi kyalowooza ku ekyo singa kibadde emizannyo gy'otegeera ennyo nga netball kuba mmanyi aba netball tebaasanyuka nnyo nga Mugerwa ali bali tagenze mu World Cup yali Mugerwa yali ani yali Mugerwa ye ataagenda ne bateekawo omulala awo kale nje kitwaliramu bakooki bonna naliko faani wa football nnyo naye nze nange sikkiriziganya na kintu ekyo kuleeta muntu kuva bweru kati balinga abagamba nti bano abaana abakula bagenda kula ne image eyo nti ne bwe naasoma kibazza emabega kati banywere ne baana abafa abatono be tuyina
bateeke mu butesimaanyi kubanga nabo bennyini bakochi basena olwedde ne bandibadde bagamba nti kati ayimirirewo olwedde bamuleeseemu kali akeekanga tajja kubeera yenna nga yeemazeeyo kubanga amanyi ssaawa yonna bamuggyawo nze ŋŋamba federation yandireese bakochi baffe wano naye bawa chance nga bw'ogambye baba batwala bweru bongere okusoma let them do that. Sagala kwerabira ekintu kya mu profile ya wayogedde ku academy zoli mu China. Uganda egenda kufunamu etya gwe ng'omwana waayo afunye ku mukisa okutendeka abaana abeeru abo nga bwe mbalabye. Waliwo wonoowunzikiranga Uganda tufunamu kweyo project oba okola kikyokulyamu nsimbi kuzimbawo obuzigo waka? Sebo ekintu ekya academy kubanga academy kiba kintu kiwanvu nnyo kinene nnyo nze okuva obuto bwange ndowooza omupiira ngulowolezaamu nnyo ebbanga era nguwadde obudde bungi ali badde nakuva nakodda bayithawo nguwadde obudde buki buneeyagala nnyo kubanga nze bwe nalaba omupiira kuva gye baatujja ba coach bwe mbajogerako ba Eddie Butindo gye batujje Mr Butindo kugamba nga batwagazisa omuzannyo kati abazungu bali nabo ne banjagazisa omuzannyo nagamba nti oba ozamba wano omupiira ate nga balina kye bakuteekako nti kola kino ne bantwa ne train kwatosa coaching abaana b'abazungu nga tumaze kubeera trend nga tumaze kuyita mu gundi zaabwe zibaagala so kati awo nenzija Uganda wenefuniramu kati Uganda tuna program eno gyondese etaga program nene nakulwayo kubanga tuna program ya academy tuteeka academy wano Uganda actually si Uganda okayega kubanga ekola East Africa wonna nenga academy eyo eyamba abaana okubatwala okubajja wano tubatwala China mu academy ya China zamwalabyeko Coach Smith academy gye tulikaawo abambadde Albert buli obwana obuto ko John Smith ya academy abaana buli mwaka buli July bagenda Spain mu Barcelona ne Real Madrid nanti kati abaffe kyafa wano bwe batwala bwasigalayo muzadde yagenda nga abukokinze bwotuuka eri passport gisule wano bwotukodde kati omujjewo abaana bano abaana nti singa tubajje Uganda tubongera China ne bajjawo ne babongerawa Spain nti bano China bagenda kwa tournament ne babalondamu abasambi ne basigalawa ne baddamu ne bajja batwala ne bali ne baselectingamu abasambi bano kati ekyo kigenda okubanga kiyamba okola kubanga tuba tusuubira mu maaso wasinga goteka wana academy abaana ne basamba busambi mupiira wano n'atuuka emyaka 18 ngali Uganda kitegeeza tulina kyoba okoze ki nada wadzo ino omutwalako oba oyina omutwalo omwana n'alaba ne yeegomba biki byagenda okwegomba nga asamba ne bisabya wano byattaka bitana kye yeegombawo naye ayina okuba nga asobola okukola ki ayinako ebintu byeyeegomba n'alaba ku basambi n'abeegomba nti nomusambi gundi gyogo baŋŋamba ensonga lwaki abazungu abaana batambuza ne batwalawa so programu eyo weeri ejja kubaawo mukama nga ayagadde according program zaffe nga wetwagala ozikola ki ozitambuza tulabe nga tusobola okuyamba eggwanga Uganda kubanga ffe ekyokubinza kye nalowooza kye kino nti sisobola kukola academy z'abaana zitunulidde nnyo era nempulira ennaku lwansonga nti mwami Sebanenyaga oba oyina ssente omwana wa yasobola okugenda mu academy eyo ate ayina ssente asobola kukola ki kujja kusamba mupiira naye ng'ate omupiira gusambwa abantu abaavu singa otuna profile y'abasambi bonna mu nsi yonna worldwide bameka abasambi abavuddeyo nga bagagga ewaabwe omupiira families mu bantu 10 kaka yalimu omu okitegeera omupiira families zonna ziba kuba Katonda agaba ebitone olw'ensonga ekitone kino kijjeyo family yo osobola okuyimusa ki nolinamu ekitegeeza n'ofuna ssente nakyo kitone kati okufuna ssente kati ekyo Katonda alina bwakuwadde this is a talent oli amuwadde financial talent naye kati ffe wanaakuwa nti eno ejja okuggirayo ensimbi oba okuyamba ki family kati natasa nti nno tuzibidde abaana bano abali talented gundi za wano ze tulina academy bameka abalina abaana nga bajja mu byalo ne baleeta bateeke mu academy eno so ekyo tekiriiwo ffe kyetwagala okukola Mr Gundi Sebanenya nti okuyamba omupiira gwa Uganda okulaba nti tuleeta abaana netunoonya ebitone by'abaana mu Uganda yonna singa tubateekawo tetwagala nti baana bagagga balina ensimbi nedda kubanga awo tuba tussa omupiira tunoonya bitone by'abaana balina bitone abali talented nga sinaba kwerabira musajja mukulu gwe mumanye ennyo nga Golola Moses of Uganda bw'ati afiiriddwa mukadde we taata we amaze akabanga nga mulwadde mu ddwaliro era amakya g'olunaku olwaleero avudde
mu bulamu bw'ensi eno okusinziira ku byogeddwa okusingira ddala ku mikutu gyaffe gino ngezezaako okumutuukako ku namba ye nesibera successful naye nga bw'omanya embeera eno ng'omaze okifuna bwe kityo oyinza obutasobola kwogerako naye nga kyenzize mu sources oba mu nsonda ezeesigika yebambye amaze okuva mu bulamu bw'ensi eno tumwetaaga naye atwetaaga tumukwatireko era tubeere wamu naye tuyimire wamu naye tusobole okuba nti tumugumya asobole oyita mu kaseera kano katuukiridde ate tukomewo naye kubanga musajja munabyamizanyo ddala ate nga tumwetaaga well ekyo nga nkivuddeko njagala tufundikire ku nsonga zonna zetubaddeko olunaku olwaleero kaaya nja kutandika ne mukyala Nanyanzi kiki olowooza kye tuyinza okukolera ebyemizannyo mu ggwanga gwe nga alabye byolabye atambudde fe bingi byotambuddemu kino nakiri yazannyo kulisebanenya nze ŋŋamba Uganda twandivuddeyo nga Uganda tulekerawo okulowooza nti no bazannyi bokka ffenna ng'eggwanga kubanga omuntu Uganda bw'eteba goolo tebagamba gundi yeyateebye flag yaffe eya Uganda yeetambula nze ŋŋamba twagala nnyo ekintu ekiyitibwa sports discipline zonna twagala ekiyitibwa sports tukwataganire wamu twekuŋŋaanye tubeeko kye tukola tuleme kutunulira mipiira gyokka kati nga institute eno eriwo eya ITS abalala abasobola okufoominga baba bagadde nabo basobola okiteekawo tusobole okuŋŋaanya abaana bano okuva wansi bajje bayingirawo mu makkati oba bazannyo baba Ndulu club then bwekukula n'obivaako oba oyina wooli tulekerawo okulowooza mupiira gwe ngenda okulyamu oba sports tuteekewo projects zetusobola okutusitula tuyinza okugula amataka netuteekawo kati mpulidde oyogera ku kintu kya academy tusobola okugula ettaka netuteekawo academy yaffe netufuna abantu nga mukulu Romeo eriyo n'abalala betutamanyi bajja kuvaayo eggwanga ng'eggwanga liveeyo liyambe eggwanga ffenna tukwataganire wamu tusobole okuyamba tusitule ekintu nga tuva mu kintu kino kiki oyinza okuwulya Bannayuganda ekisembayo naddala mu byemizannyo sokedda bannaye kansoke ku mulamwa gwatulese wano gayitise mujje mwenna ku Sande Kanyanya olw'omuganda yaffe Ausikaya tumusondera ensimbi ave mu ddwaliro kuba omulamwa gwadde mukulu nnyo gwatulese wano Ssebo kati ekirala Ssebo basambi b'omupiira oba abazannyi b'emizannyo bonna Ssebo balina okutegeka okulaba nti bw'obanga ensimbi z'ofunyewo entono beera ng'osobola ozibudgetingira n'ogamba kansevinge bwe nti kankole bwe nti n'okukola ekibiina ekyo ekyewamu ekigamba nti Uganda Players Association kikulu nnyo okulaba nti kisobola okuinvestingira abasambi singa omusambi afuna emitwalo 8 musomuwaako emitwalo 4 gala emitwalo 4 nemugasayininga nemukola ki nga musobola okubaako mukola ki mugasevingira nabanga ina insurance bag okulaba nti tusobola okukola ki sebugenda okubanga bintu bina bikolebwa obudde tebuyinza tukkiriza kusukkawo wano era nga kyenjagala okusibirira bwe lulwa Friday tulina emipiira gya Premier League radio za UBC singa zijja kuba zikuweereza okuvira ddala ku Butebo ne Star TV ne Magic n'endala zonna so nga ate wani waffe mu Uganda Premier League olunaku olwaleero waliyo omupiira muzibu nnyo oba mwangu nnyo ku kisaawe ky'Express wali olunaku olwaleero akawungeezi tujja kubaayo ne basketball okugambye nti KCC ejja kuzanya Juvenile Ladies mu bakyala gwe gusookawo ate ttiimu y'abanaffe aba City Oil bazanye ttiimu eyitibwa Alsevia era nagwo gwe gujja okusembayo mu kisaawe either YMCA oba Lugogo nemereddwa ofuna confirmation ku mbeera eyo so nga ate weekend Lugogo tujja kubeera ne weekend nkugambye kale tujja kuba n'empaka za Ludo ate nga ku nnaku z'omwezi 28 tube nazo ku Freedom City Kololo airstrip tugenda kubeerawo n'obumotoka bw'empaka obwo bayita obwa Gikat ate nga enkeera ku Sande tugende ku Festino era nga tujja kuba mu kusondera mukulu Ismail Otega okusobola okubeera ntukola ki tumuyamba ofuna akasimbi akume atakumira mpeera kulaba nange bona abaddewo kulwa munange Edmoes ate Dr. Friday Steven abaddeko Steven Kamoga producer olunaku ate ne banange betubadde nabo Nanyanzi ne Romeo Sempiira mbosibe bulungi